ofunda ne kubi notobera na dira wam ofunda no mulika nanunula omwana bassebo ne banyabo ekibunza egwatiro ebera nkuba kuyinga atera kibuyaga bwagwa mu rusuku kamunye nagwa mu nkoko olonno lubera luogomye okufanana ko lwali kunjovu ekavumba bassebo ne banyabo nze kanonya juma omulangira owebukerekere banange ndi wano okubategeeza nti tuli mu kuteekateeka kitabo ekiyitibwa emikululo gy'abaganda mu nsi ng'ekitabo kino tuganzikamu ebifaananyi by'abajjajjaffe n'ebyettendo bye baakola jjajjange yatandika kino ebbala ku kitundu yasooka okuteebwako jjajjange jjajjange yasooka okukwata ku ssimu we ndi nkufuna ku kyalo ky'ewaffe twagala ebifaananyi by'abantu abo abalina emikululo gye baaleka ku nsi era egyenyumirizibwamu okwetooloola ebyalo kwe baawangaalira bassebo ne bannyabo ekitabo kino kiyitibwa emikululo gy'abaganda mu nsi okuganzikamu ekifaananyi ky'omuyimbi wo serebu we yafa oba akyali omulamu nga gw'olaba alina omukululo gwe yaleka emitwalo 10 ze ssente neebaza nnyo omukadde wange ayitibwa Richard Kalulekamy okuva e Texas mu ggwanga ery Amerika eyaganzika ekifaananyi kya Majidu Musisi eyali omuzannyi wa kapiira Nakinku ne neebaza maama wange omukyala eyeddirengo namwaje Prose Kigongo eyaganzika ekifaananyi kya Rod Fred Sebata mu kitabo kyabo n'ekiyitibwa emikululo gy'abaganda mu nsi n'abantu abalala mbeebaza abasobodde okuganzika ku mitwalo 10 okufulumya ekitabo kino ku mutindo gw'ekika ekya waggulu olwaleero nzize n'embuulirire embuulire gye nzize nayo njagala mugitegeera agatawulira vvumbe embuulirire egamba nti Ssemukulu akusoose ekibi nti abato ba leero tebaasoboke Ssemukulu akusooka ekibi nti abato ba leero tebaasoboke omwana ono nyinza okujja ne mukuba ng'ekituufu ekyamazima nzaamusookereza omwana ono bwe mba mukubye nga naye alumiddwa ng'ate nzaamusookereza ekituufu kiri nti asobola naye okkwatibwa obusungu n'ampandulira amalusu kati bw'ampandulira amalusu nze ŋŋamba olaba omwana ono bw'atatya abantu bakulu okumpandulira amalusu olwo ŋŋamba nti abato ba leero tebaasoboke naye nga nzaamusoose ekibi kati mukoze ekintu ekimuluma naye olw'obusungu n'abaako kyakola ki kyankola lwe lugero olugamba nti ssemuto ssemukulu akusoose ekibi nti abato ba leero tebaasoboke abantu abakulu tulekerawo okuyiikiriza abaana ekyo tukirekerawo kuba nabo bajja kukwatibwa obusungu ate batuddemu ebigambo ebijjo tuweebuula ebigambo ebijja okuboogezaako nti tebalina mpisa oba baakulirawa naye gwe weerabidde ki ky'omusoosezza okumukola lwe lugero olugamba nti ssemukulu akusoose ekibi nti abato ba leero tebaasoboke nze kanoonya juma omulangira owebukerekere onfuna ku kasalaba 256 5 anamusanvu 69 oba kasalaba 256 5 8 4 8 2 2 8 ayi kabaka wangala.